Okay, we are starting now. Tusisinkanye obukulembeze bwa police, tusisinkanye apanda bus bya Kagaba akulira counter terrorism, tusisinkanye Asmani Mujanyi akulira operations za police, tusisinkana n'omukwanaganya wa police n'omuntu wa bulijjo apanda Hassan Kasingye. Bategeeza bano nti IGP wa Uganda be bantu beyasindise okulabika nno bafuna petition yaffe. Ekiwandiiko ekivudde mbirowoozo by'abannamawulire tukikwasizza abakulu bano olwaleero. Mulimu ensonga munaana ze twagala babeere nga bakolako amangu ddala. Emu ku nsonga gye tubategeezezza okukwata abasirikale ba poliisi abaakuba abaamawulire. Tubategeeza balina okutegeeza abasirikale ba poliisi obutaddamu kukuba munnamawulire yenna. Tubasabye bateekewo akakiiko akaliko abakugu mu by'amateeka n'abalwanira eddembe ly'obuntu okulaba nga bakwata ku nsonga y'abaamawulire obutaddamu kutulugunyizibwa. Tubategeezezza okujjukira okukuuma ekitiibwa kya yunifoomu z'abasirikale ba poliisi kubanga uniform si yaabwe, uniform ya bannayuganda era kifaananyi kya bannayuganda bonna. Ensonga emu ku ezo ze tusimbyeko ennyesira kwe kuliyirira bannamawulire abalumiziddwa mu njega ezize zibaawo, kwe kulaba nga basasula ssente ezinaabajjanjaba, basasulira kamera eza bannamawulire ezoonooneddwa n'okumiitinga ensonga endala. Tubategeezezza nti singa poliisi tekola nsonga zino ze twogeddeko, ensonga esembyeyo tubagaye twagala obukulembeze bwa poliisi buyiibwe, kubanga kino kye kikolebwa omuntu omugunjufu mu mbeera ebeera esuubirwa nti bw'obeera olemeddwa obuyinza obuwaayo abalala ne babeera nga batandika okuweereza. So bwe babeera nga balemeddwa ebyo byonna, tubategeezezza nti nno twagala police administration okuva ku top paka wansi babeere nga balekulira ng'abaamawulire kyetusabye. Ensonga eriwo bannayuganda ne bannamawulire naddala mukitegeere, okujja kwaffe wano okuleeta petition tekikyusa n'akamuda ketondo kw'ebyo bye twasalawo. Yes. Tekikyusa blackout ne bani ne chikokolo kye twasibira police. Bani tujongedde mu gear nene olunako olwaleero, kubanga mubaddewo nga mulaba bannamawulire bakubwa, saba wandisi wa uja akubiddwa ali mu mbeera mbi, bannaffe bakubiddwa n'abalala bangi tetumanyije bali. So bwe tubanga tubadde tulowooza engeri y'okutendeezaamu amaanyi, tulina kwongera mbwongeza olunaku olwaleero. Abakulu bano balaze olwaleero nti nno sibeetegefu okukolagana naffe. Yes, tubawadde ekiwandiiko kyaffe naye ekikookolo kye twasibira poliisi tubasaba bassebo ne bannyabo tukyongereyo. Era tubategeezezza abakulembeze ba poliisi tetugenda kuwandiika mawulire gaabwe okutuusa nga batuzeemu. Okutuddamu obuzzi tekimala, twetaaga ensonga ze twogeddeko zibeere nga zikolwako. Era mbasaba muddeyo muteeke wansi ebikola, temusaka mawulire ga poliisi paka nga bye mutusabye mmwe ng'abannamawulire bye tulagidde poliisi ekole nga bikoleddwako. Commitment yaabwe badde etya? Tebatuwadde batutegeeza nti ekiwandiiko bagenda kiwasa abapoliisi ba Uganda kuba bano basigire busigire. Era batugambye mu nnaku ntono abakulembeze ba poliisi bagenda kuba batusisinkana. Naye tuddamu okubajjukiza tetwagala bya kutusisinkana mukama. Aya poliisi yalaja.